Hey everyone, welcome to my channel, which is Anita J256, and my name is Anita. For returning subscribers, thank you very much for staying with me. For new subscribers, you are welcome. Always do subscribe to my channel and don't forget to give me a like, a comment, and sharing. Today's video, we're going to look at someone, a successful kadam or housemaid, who has done something in her 2 years contract money. This sounds beautiful. Her 2 years contract money has done something big. Very many people are crying of wasted years. For example, the 2 years are wasted. Maybe the bosses are not paying her. Maybe they're mistreating her. Maybe she sends her money to her people and the money is just eaten like that. But this woman is very like that. What she has done in her money is so impressive. Katulabono kadama banange. Katulabono kadama agamba miaka je ebiri jakoze aina kitufu kyafunye mu bananga akiraze wano alaze ku mayumba gaga alaze main house mansion alaze emizigo the rentals which is very beautiful abe agenda kubera nga atubulira engeri gye ya saving amu sente ze oba engeri gye yatereka maani yamuterekera mwenye niye terekera oba yali asindika naye nga kusokera ddala nti interview ino ekoleddwa munnaffe gwe tumanyi nga mu president wa bakadama one and only Kelvin Rich Kayanja. So ba mikwano tupaying attention tulabe abantu babera ne mixer. So ekirala olaba nti abantu bali baka babagamba oluusi bakama bate babasasula oluusi sente basindika ne bazirya oluusi balina obuzibu obutali bumu naye ono ye afunye omukisa nti ekyo yakifunyemu era agamba nti era alina okuddayo tanaba kumala lutalo aina okusituka neera addeyo lwakuba mayumba ge tanaba gamaliriza kamba muwe muwulire bambi interviews nga wagenda okwogera continue subscribing to my channel Kayanja nga bulijjo olwaleero ndina omukyala alina kyakozeewe Saudi tulabanya abantu bangi bawa abantu bangi abafunye ebizibu ku kyeyo platform ne twerabira nti waliwo n'abantu abafunyeemu ebirungi olwaleero ndina omukyala gwe bayita Makuna Agnes Atoch omukyala ono asobodde okwekulaakulanya nange kamwa kwogera ndabye ku by'obugagga bwe n'envunuikirira so olwaleero nfunye omukisa okumukyaza okwogerako naye atubuulire ebintu bino yabikola atya yasobola atya okwekulaakulanya okuzimba amayumba gano mu mbeera abalala gye bagamba nti sente bwe bazikola baganda bwe bazirya muwala mutasasula n'ebiringa ebyo tukwaniriza nyabo Yes, olira ibo ja kuongezaako ku ddoboozi lyo. Obuulire ku batulabe eyo. Ennyumba zino zizo, wazisikira, wazijjawa. Sente wabanga nzibe, wakolanga nkole, otya okuzimba amayumba gano gafaanana bwe gati. Sente zange nazikola, mu maanyi gange, mu magezi gange. Wakakola emyaka emeka era obadde mu nsi ki? Nagenda Saudi. Wakakola emyaka emeka? Nakolayo emyaka ebiri. Nagenda 2018 mu December nenkomawo 2021 mu January. Ennyumba ene nene eyamaka wagizimba mwaka kyera watandika otya okugizimba? Nagizimba 2021 nga maze okukomawo natandika kugizimba mu mwezi gw'okubiri. Naye kati bwetyo bweri nsakaale ekyeko sigigadde sigikubye plasta naye ewedde ate n'ennyumba endala eraga nti ya mizigo eyabako gye bakolera ebinga eyamaduuka eyo nayo nagikolamu ezo sente ze nakola Saudi njagala nteekeko emizigo gyange egy'abapangisa bakoleremu bizinesi amaduuka nange bendi bankomye wendi nga sikola ntandike kukolera eri eyamaka wagizimba kugipangisa oba kugisulamu nagizimba kugisulamu nga nze ng'omuntu ennyumba zino osindise nga sente nga bazizimba oba bw'okomyewo n'ozizimba nakomawo nabeera nga nsindika sente zange nenkomawo ne nzisanga bulungi ne ntandika okwezimbira nzekka wasindika sente nga bazitereka ng'omuntu azitereka mukwano gwange sina wa famile yo mukwano gwange nga yazitereka nga nzisindika mu mane gura mumanegulamu nagenda naziggyayo so bwe yaziterese n'okomawo okuva e Saudi kwe kukwata sente ezo n'ozimba amayumba gano nezimba amayumba ag'abiri so ennyumba zetwetegereza olwaleero bazetutunuulira
ze nyumba jola ya maka ebalirirwa mu sente bitirivu tatete yakoma kweye nyumba nayongera ko ne nyumba endala eyemizigo eraganti eringa maduka abantu basobola okukolerawo business nga bwajjamu akasente baganda baffe banja beka kulakulanyiza nga bayita mukolo gwakadamu ng'omukyalo ono basajja banja bakola emirimu egy'enjawulo n'abafuna ssente nyingi wana Uganda nga talina maka gafaanana bwe watyo wadde emizigo egifaanagana ng'egyo soko yongera okutunyonyola bino bye bagamba nti omuwala bwe tasasula gwe wabiwo n'otyo okulaba nti bakuwa akasente ko ate ne bwekulaakulanyiza nze munnange nze simanyi nti oba omuwala bwe tasasula kasente ko bakakuwanga bulungi nagenda ne bambuuza nti oyagala bakusasule emyezi emeka ne mbagamba njagala emyezi ena era buli myezi ena kasita emyezi ena gyatuukanga payipa ne bansasula miliyoni ssatu n'emitwalo nkaaga ne bamalanga ozinsasula nga bambuuza tukutwale ozisindike oba ogenda kubeera nazo wano ne mbagamba muntwale nzisindike era ne bantwala nezisindika so omuwala gugwe tewamusanga mu buzibu bwonna obuzibu mwe buli sisobola kukigamba nti tebuli naye wasobola otya okubuvvuunuka ng'okuyombayomba okukutumaatuma n'ebirala wasobola otya okubivuunuka anti ndi mukyala mulokole ndi mukyala amanyi mukama ekyo kyennyini kyekutira abaana abagenda e Saudi bamanye nti bagenze kukola tebagenze kuzannya bali be bagenzeemu si baganda baabo si maama waabo si taata waabo si senga bawalabu ate tebabafaanana so abawalabu bakola buli kimu kyonna kye balaba nga baagala kukukola nga ggwe Omunnayuganda naye ggwe kati nze nali nyimirira ku kyawandiikibwa nga kigamba nti tulina okulwanyisa embeera ne tugiwangula so si mbeera okutuwangula nze buli kibi kye baakolanga sisobola kugamba nti nalimu ndi bubi ndi bulungi naye nali byonna mbibalansinga bwe bankolanga obubi ng'ekibi nkiraba ng'ekirungi ndwanyisa embeera eri era nemmali nenkomekereza nga mbawangu ekitegeeza kwe kyakuwanguza ennyo okulaba nti otuuka ku bino byonna amayumba oli mukyala eyeekulaakulanyiza kutya Katonda nakumusaba mu mbeera yonna ye era nalabanga embeera nga embeera yali ejja nga mpulira ddala nga mbeereze naye nga nfukamira wansi nga ngamba mukama nze ndi wamu naawe jjako embeera embi eno oteekeko ennungi amazima ddala mukama agijjawo n'enguma era ojja kusanga eyo embeera gye banyisizaamu embi ngiwangudde ekirala amayumba gano g'ozimbye Saudi olina enteekateeka egongerako oba oyagala kumala nina enteekateeka egwongerako kubanga era ngenda kuddayo ebweru ngenda kuddayo okole emyaka emirala okole emyaka emirala ebiri bwe ndiba ndi walungi ngenda kukola yesa olindeko omuntu omulala bwe yandikoze ebintu ng'ebyo n'azimba amayumba ago azimba ey'okusula mu nyumba nnene n'emizigo egyo gyajjamu akasente yandiga nti ekyeyo nkiwummudde naye ate ggwe ku bugagga bw'okoze Saudi era oyagala kuddayo oyongereko ekintu ekinjagala okuddayo kiri kimu ennyumba nagizimbye sigikubye plasta zonna sizikubye plasta ate sizigga ennyumba enene sigigadde n'eri entono esigadde ruumu bbiri nga sinzigale kati njagala kuddayo nkole emyaka emirala ebiri nkomewo nkube plasta ennyumba yange enjiggale nzimbewo n'obuyumba obulala obwabapangisa obw'emizigo awo ntandike nfunirewo na capital yange ntuule ntandike okwekozesa nzekka bino bye bagamba oli okutuukako e Saudi n'agamba nti ntuuseeyo nfunyemu kakadde kamu kati kanveeyo bwe tobiriiko oyagala kugagga wannamaddala ebyo sisobola kubibeerako oyagala kumaliriza nnyumba zo ezo ozimbewo emizigo emirala ate omale okole capital agenda okukola mu bizinensi ze ze Uganda ekyo bona bana zimbyewo akayumba kali aka bizinensi ogenda kuteekamu kidduuka myera kutunda ngenda teekamu dduuka oyagala kusuubuza bintu ngenda kuteekamu edduuka abantu bajjenga ne bagulaawo kubanga wetuli walungi abantu abakulinaanye ku kyalo boogera nsonga ki ku bizimbe by'ozimbye anti nabo beebuuza beebuuza ennyumba mumuntu mu myaka ebiri n'akola ezo sente najja n'azimbaga amayumba naye ekyo kiri nti ozikola
mumyaka ebiri ejo bwe baba bakusasula ssente zo nga tozoononye obikola ekirala abawala abawo abalenzi ssente oli naakola omwaka naakola emyezi ogenda okulya ssente yaziwadde boyfriend obawa magezi ki abamagezi gembawa amazima ddala bw'aba agenda nti agenda kukola ssente okuzigaba tagenda kumalaako kimu kigendererwa kye kyaba asuubidde nti ngenda kukola asobola okuva wano ng'amanyi nti ngenda kukola ssente nezine ate n'aziweereza abavubuka tagenda kuzimba nnyumba era ajja kubeera bw'ati ne Saudi agendangayo n'avaayo ate wabalenzi bano wakola otya okubawona nze abalenzi nabaleka ndi mulokole wabaleka nafumbi banenzala abaana bange babiri omulenzi n'omuwala kati abaana bakulu nindiko okufumbirwa abakyala bakuzekuzemu mu myaka naddala ku kyeyo batugambira ddala nti bebakyasinze obuseegu tebakyasinze okugaba essente beegula eri obulenzi obuto gwebintu ebyo wabibuusa otya amaaso katonda nayambala katonda abakyala bangala mukama ne mugamba ziba amaaso agalaba abasajja abakyala bangala omunani abali e Uganda abatasobodde oba ku kyalo ebyo wazimba ebizimba ebyo nga bo webabaleka we bali obawa amagezi kyolwaleero amagezi gembawa bave mu ebyo bakole ssente tulina amaanyi abakyala bakulu nze ndi mukyala mukulu emyaka gyange tosobola ginsuubiramu naye era nkoze ate amaanyi nkyagalina abakyala muli bangi mugende mukole Saudi ate ssente zammwe muzikwate temuzigaba muzitereke mujje mukolemu ebyamagezi mutuule mu nyumba zammwe ze muzimbye mu maanyi gammwe mutandike kwekozesa muve mu basajja abasajja tebalina kye babawa bannayuganda abakulaba olwaleero abali ku kyeyo nga bakadaama abagenda okukola bewalekayo kubanga waliyo n'okola emyaka ebiri era mwosobodde okukola ebyo obawa magezi ki kubanga bangi buli lunaku abantu bafuluma ne bagenda ebweru okukola naddala abaana ab'obuwala obawa magezi ki abantu abali mu asolinga nga baagala okubeera mu mbeera oba okuteekawo ebyo bewateekawo olwaleero bewe mukama buli kimu kisoboka kasitawewa amazima ddala kyo kiri nti bw'oyewa mukama n'oyimirira ne mukama n'okugumiikiriza mukama n'akuwa amagezi n'akuwa amaanyi n'akuwa okumanya n'okwetegereza amazima ddala owangula buli mbeera yonna bino tebibulamu bajja kutugamba nti ebizimba ebyo si bibyo abantu abo bonna abawakanya ebizimba ebyo si bibyo obawa kigambo ki kuba waliwo abantu bangi bangalo